kugire okulobera kubana obeera osembye tosigala nkola sente bakunemere jukira abalina okusoma nsete zagala kaolengana abaana bitwakoloba baliigira kusomero nekusasula ebikudde mubulakeeka gabulire abaana balinoneka okukamala maama wabula obudde obutegeka terekainayewakawange muyambako obukwaba n'obusegu kwebigidde kwetuyigidde mize mibi gye mulaba sengawewaka esiyotamanyi emuyambako nnyo okuwabya byamu ey'ekikulu byonna ayiga muto ekiswaza ennyo bannange okukamala twegatulamu abazadde tukikoleko okufunayo akade kulabavubuka wetta kikolo olindabira ebirigamu tuliba kukaba nnyo ekyo kyendaba naye buliba bwise kiriba kibi ebyo byebyaffe nkirowoozeeko kakayi